Nkwaniriza ku alipoota y'embeera y'obudde okuva mu kitongole ekikulu eky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku by'embeera z'obudde. Gwe nange nze Nakimbugwe Anet. Ekiseera kya Kasambula, wadde nga enkuba etonya mu bitundu by'eggwanga ebisinga, era we zaaweredde essaawa 3 ez'amakya ga leero ng'enkuba etonye eggulo ewezezza milimita 16.2, ate yo e Masindi ng'ewezezza milimita 1.6. Yo e Kotido ne Kampala lwafuuyiridde. Olwaleero ku bifaananyi bya ssemugenzi ebyakubiddwa ku ssemazinga Africa biraga nti seruwandula mpewo asimbye ku seguyanja India asindika empewo empeweevu ng'era nyinnyogovu okudda mu bitundu byaffe, nga kugattiddwako ne seruwandula mpewo okuva ku seguyanja Atlantica ng'eyita mu gabira ag'e Congo, nayo nga edda mu bitundu byaffe, nga kyekireeteddeko embeera y'obudde ey'ekiddedde mu bitundu byaffe. Bwe tutunula ku ebyo ebyakubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera ebyokumakya, kiraga bulungi nti ku nnyanja Nalubaale n'ebitundu ebyebulunguludde obudde bwabadde bwa kiddedde nga mwetobeseemu n'enkuba. Mu bitundu by'eggwanga ebisigaddewo obudde bwabadde bwa kiddedde awamu n'omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo embeera y'obudde yeeyongedde okubeera ey'ekiddedde mu bitundu by'eggwanga ebisinga, era ebitundu nga Mbale, Nakasongola, Lira awamu n'ebirala byafunyeyo ko ku nkuba. Bwe tutunulako ku mbeera y'obudde nga bwesuubirwa okubeera olunaku olw'enkya ku makya, tusuubira enkuba okutonnya ku nnyanja Nalubaale, so nga ate ebitundu by'eggwanga ebisinga byo bisuubirwa okubeeramu omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu. Olwo ebiri mu bukiika kkono bw'eggwanga nga Kitigumu n'eyo mu Karamojja omusana gusuubirwa okwememula. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga, era ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okutuuka ku Celsius 30 eyo mu Karamoja. Olwo e Kampala n'Entebe temperature tugisuubira okutuuka ku Celsius 27. Okweyongerayo ng'e Mbale yo tusuubira temperature okutuuka ku Celsius 25. Olw'ebitundu by'eggwanga ebisigadde temperature esuubirwa okuba wakati wa Celsius 28 n'29. Ng'onootambulako okweyongerayo mu bitundu ebimu eby'oku ssemazinga Africa nga mu Lagos ne Addis Ababa wasuubirwayo obudde obw'ekiddedda wamu n'olufuuyirize, ate nga mu Addis yo temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 22. Ate yo Nairobi obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde era nga bunnyogovu okutuuka ku Celsius 22. Ate yo mu Johannesburg ewali obutiti yo temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 16. Okweyongerayo mu bibuga ebimu okusukka amayanja nga mu New Delhi wasuubirwayo olufuuyirize era ne temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 33. Ate mu Beijing y'omusana gusuubirwa okwememula ng'era temperature esuubirwa okulinnya okutuuka ku Celsius 36. Okweyongerayo nga mu London obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde era temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 21. Ate eyo mu Washington naye omusana gusuubirwa okwememula era ne temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 33. Webale kubeera naffe akaseera kano, era ng'oyagala okumanya ebisingako wano ku by'embeera z'obudde, tutuukire ku mutimbagano gwaffe nga bw'ogulaba. Nze Anet Nakimbugwe, weeraba.